Mbalamusizza era ne mbaaniriza mu katabo kaffe olugendo lw'obulamu n'essuula ey'omukaaga mpona amagombe. Katono ku kujjukizaako we twakoma oba bye twalaba mu ssuula ey'okutaano abange bonna battibwa mu eno wakati mu mpaka z'ekigwo ekyali kyategekeddwa era mu lumeggana olwali olw'akamalirizo olwali wakati wa Ssali ne munne nga lwakaggyibwako akawuuwo tulaba omusazi w'empaka ng'akasaale kamutunga mu kyenyi era ekyaddako bantu kubona miwabu oluvannyuma lw'obusaale okuyiika ng'enkuba era wano bangi baafiirawo bambi nga tebaganyiziddwa wadde okuddukako. Munnaffe ye Mukama eyamubikkako akasubi anti kyenkana yekka eyali akyali omulamu mu kaseera ako. Wabula bwe twawunzikira essuula yaffe eyo ng'olubaba okuva mu nsiisira ezaali zookebwa nga lususse mu kifo lwe tutamanyi ngeri gye yalusimattuka. Okuva wano nzikiriza nkwongereyo n'essuula ey'omukaaga mpona amagombe. Naye oluvannyuma olubabu lwannyinga ne mpulira ng'omutima gwagala kunjabika wakati mbulumi. Bwe ntyo kwe kusalawo n'ensika ku mirambo egyandi okumpi ne ngyesuulako gintangire okufa omuliro. Wabula mu kukola kino nakwata ku mukono gw'akaana akaali mu myaka ng'esatu gyokka naye nga muko mukyalimu obulamu. Mpozi ekyennaku baakali butemu nako baali bakakubye akasaale mu mugongo wakati mu nkizi. Nakasika mpola ne nkasembereza ddala we nnali kaakitawe nkataasa obusungu bw'omuliro. Wabula ekyennaku kanfiira mu ngalo wakati mu kukawembejja n'okukagumyagumya. Amazima bangi abaali bafudde era abannuma bye siyinza kwefumiitiriza. Naye okufa kw'akasajja kattu kano kwampa ennyiike etalina bigambo biginnyonnyola. Anti nga naakakazuula nali nfunye essuubi nti Mukama ayinza okutuyamba ne tusimattuka buli omu abeerere munne ekikubagizo. Naye tekyasoboka era ne mmanya nti singa nze mmala okufa n'enkubuuka ensi nali wa kugisigalamu nga mmomboze atalina wadde wa luganda. Neewaayo ne ŋŋumira wansi wano okumala essaawa endala nga nnamba. Anti mu kaseera kano omuliro gwali gukyayaka butasalako ate nga ntya okuseguka kuba nali simanyi biri bbali ewataali lubabu, kale nga nnina kuguma. Obudde buno nabumala ndowooza bingi wabula bwe najjukira omusajja omu ku baali abakulembeze b'okwaffe engeri gye yali yeewadde yattibwe ku lwange ennaku ne neeyongera. Anti ye musajja wattu ekyamukubisa omwasi teyali nsonga ya kulemererwa nga nze wabula bwe yalaba ng'agasajja gasembera gye nnali okunzikiriza n'asalawo agawugule lwakiri y'abaafa nze nsigaze obulamu. N'addamu okwenenya nti singa oba naguma waakiri eddakiika endala wabula oluvannyuma ne nkizuula nti kye nnali nkoze si nze nnali nkisazeewo kuba ekituufu tewaali yali ayinza kukola kye nnali nkoze ng'akikoze lwa kwagala. Era ku nsonga eno yennyini kwe nasinziira okwekendeereza ku kibonerezo olw'omusango gwe nnali neesalidde. Omuliro nga gukendedde saasooka kuva we nnali, mpozi kye nakola kwali kweggyako mirambo giri ne ngisindika okugizza ebbaliko. Anti natya nti singa gamala ne gakomawo ne gasiŋŋaana akatuumo k'emirambo ke gataalese byali biyinza obutanzigwera bulungi. Oluvannyuma omuliro ogusinga gwazikira wabula gw'omukka ne gweyongera
era bwe nagezaako okusitula omutwe ndabe ku byandya ebbali nalemererwa okubaako kyonna kye ndaba. Mpoza empewo bwe yafuuwanga ey'amaanyi omukka neeguzza erudda ng'oyinza okubaako ky'olaba mu kaseera katono. Naye olw'okuba nali mu bwekengeze nasalawo eby'okuteeka omutwe waggulu ninda empewo okumpenjulira nsobole okulaba mbiveeko, si kubanga binzaalira akabasa, bwe ntyo omutwe ne nteeka wansi. Ebirowoozo n'amaziga byali binzijjudde, wabula eyo mu kulowooza n'okukaaba otulo gye twantwalira. Nali neebase ku ttaka eryereere eritaliiko wadde akantu, era ddala nga ndi mu mbeera ya kiwalyanga bw'olaba ennaku olekayo. Neebakira ndowooza eddakiika nga 3 ne mpawamuka nga n'akasaala akeekimpatiira ke nali mpaayiriza okuba nga kaali kampiseemu nga nako kaliwaako. Mu kaseera kano omukka gwali gusigadde mutono era nga tegukuziyiza kulaba naddala singa obeera ng'oyagala. Obudde bwali buwungedde era kye nakola neewalula mpola nga ngezaako okwetegereza ndabe oba gaali gagenze, era nga mmaze okuteebereza nti tegakyaliwo, anti nali sibalaba wadde okubawulira nga bamwemwentuka, ate kino ekyokuseka ng'abaliko omusaala baali bakyeyagaliramu. Ndowooleza ddala nti singa baaliwo nandisobodde okubawulira kuba omuliro ogwali gubwatuka okubavuganya budde buno gwali gwakkakkanye. Endowooza eno ng'emaze okumbukalamu nayimuka ne nnyimirira ku magulu gange 2 agaali gankankana okuyitiriza. Wabula kye nalaba oluvannyuma lw'okwesimba kyansukkako ne nnogoka n'enzira wansi mu maziga agasukkiridde. Anti bwe natunula mu luggya omwali mwanikwa emmwanyi, wabula nga mbudde buno mwali kyenkana mwanikiddwa mibiri gya bannange, amaanyi ne gayongera okunkeewa. Ensi yaffe yali yeesiimisa buli omu, era eyali ewunya omukwano gw'obwasseruganda n'obulooso okuva mu bimuli gaali gakyusiddwa okuwunya omusaayi gw'abalangiddwa obwemage. Eyali mirembe misa naye tuumibwa maanyi g'abazira, ku luno yali efuuse matongo. Saalina kyakukola mpozi okwekakaba nve mu kifo ekyali kijjudde ensisi, wabula nga ne gye ndaga simanyi. Naye nga sinnasimbula nasooka kwekebejja ndaba oba waliwo omundi Mukama gwe yali akyabisseeko akasubi. Wabula abatono be nakeberako okwali n'emmange, ensita gye baali battiddwamu ng'eyongobeza, era ku ye kwe nakoma ne mbivaako nga sirina gataganjula birooto bya ntiisa bye nali sinnamanya na ludda weeyo gye ndibirootera. Nabebbera mpola nga sirina n'omu gwe nali nnyinza kwekwata ku bibegaabega, mpozi Katonda gwe nali nyiigidde olw'okusobozesa ababi okusaanyaawo bannange mu ngeri ey'ejjoogo bweti n'atavaako kyabakola. Wabula bwe nalowooza engeri mwe yayampisizza n'okubeera omulamu essaawa eyo, ne nsalawo nsigale ku ludda lwe, anti bulijjo ne ntasiima ebula agiwa. Bwe ntyo bwe nakuba eyali maanyi g'abazira omugongo, ne njabulira eyali nnyaffe atatujuza njolekere gye simanyi, naye nga n'obulamu mwendi sikyabulabamu mugaso. Nga mbebberedde akabanga nasanga omuntu ng'agudde ebbali w'akakubo akatono akaayitanga mu ttale kwe twayiggiranga. Naye olw'embeera y'obwekengeze gye nalimu olwali okumulaba ne neeyokya akawukiwuki. Nga mwekengedde taba nga nteze kanyeebwa. Wabula oluvannyuma lw'okumulingiza ennyo n'okufaayo okumanya kye yaliko, nasobola okumanya ng'embeera mwe yali teyali nnungi kuba na busobozi kunkola bulabe. Kale wadde nalowooza n'ebirala okumpa ensonga y'okumwekengera, naye nasalawo nsembere we yali ntegeere ddala kiki ekyali kimutuuseeko. Natuukira ddala we yali
naye olw'okuba obudde bwali bukyali misana nayanguwa okumutegeera nti ye Ssali omumegganye yali mu nsiike nabe we yazindira okwaffe. Mu kaseera kano naye musajja wattu obulamu yali takyabuwulira, anti obusaale yenna bwali bumujjudde okwali obwo obwali bumukubiddwa mu bisambi, wabula ate ng'obw'omukifuba bweraliikiriza. Yali omukka asigadde kuzannya nagwo jangu onkwekule, kale nga takyasobola kwanukula nkumuliitu ya bibuuzo bye nnali mwolekeza oba okubaako kyayogera wadde yakyesiimidde. Nga nkyali mu kumubuuza ebingi bityo n'okuwadaawadako okumusikamu obusaale, yeewaliriza musajja wattu n'agolola omukono gwe n'ansongera ku kasaka akaali ebbaliko ng'alinga ntegeeza nti kalimu ensonga. Kino olwali okukindaga saasiba ne nnyimuka ngende ndabe ekikaloopezza. Era nagenda okuwenjula enkenene n'ekafugankande, amaaso nagatuukiza ku basirika kannyina z'akato akaali kajjudde omusaayi konna. Naye eky'omukisa tekaaliko kisago, era omusaayi guno kaali kaagujje ku mununuzi eyali akataasizza okufa okumu n'abangi. Kakazi kattu kaali kasobeddwa era nga tekakyamanyi wadde okuteebereza eky'okuzzaako, era n'amaziga kaali gaatandise dda okukayitamu. Nakanyweza kannyabo geno amaziga ffembi bwe gatuyitamu, wabula nga nze nfunyeemu ku ssanyu wadde ebyali bituuseewo yonna yali nnaku njereere. Nakajja mu kasaka tugende male okwebaza eyali anfuukidde omuzira saako n'okusala amagezi g'okutaakiriza obulamu bwaffenna, kuba ffe ensatule mpaawo yali ali mu mirembe. Nga bwe bagamba nti ebizibu tebimanya nnyumba mbi era ddala, anti nagenda okutuuka ku gwe nnali ndowooza nti bwe tulyekubagiza nga naye olulidde bannaffe abangi batyo lumumazeemu amazzi, okumufuula omwewulize atampuuna ne bwe mukoowoola. Bannange, bwe tutyo bwe tutuuse ku nkomerero y'essuula ey'omukaaga, mpona amagombe. Essuula yaffe ey'omukaaga bw'etyo bw'ebadde. Tebadde mpanvu kiyitiridde era tugifundikidde mpaka omulundi ogunaddako bwe tunadda n'essuula yaffe ey'omusanvu. Essuula ey'omusanvu nsula mu ggubira. Atakuumira mpeera abankuumire, tusisinkana olundi. Mweraba.